bagamba nti okutambula kulaba. Naye Uganda nsingagga erimu ebyewuunyisa ntoko by'omanyi n'ebyobadde tonnazuula. Omuzungu kyava agituuma ekkula lya Africa. Ennyanja Kijje ne Balola esangibwa mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Kkooki, ng'erinnya Kijje ne Balola lyagituumibwa olw'okuba nti yatondebwawo jjo ly'abalamu ng'abantu balaba, ng'era kigambibwa nti weri kati zaali nsuku abantu mwe bajjanga ekyokulya ng'abantu kwe bajja okugamba nti eno ennyanja yajja balaba. Kuve Kkooki, Kijje ne Balola etuukira ddala ku disitulikiti y'e Mbarara n'Isingiro, ssaako ebitundu ebiriraanyeewo. Byonna ebigyetoolodde bisamaaliriza okuviira ddala ku miti n'omudde ebyekiragala omukwafu ddala. By'olabako nawe muli n'owulira amaanyi g'omutonzi nga gakkutte ku mutima olw'ebirungi nga bino byakosezaawo okumpi bikobeesebeese. Emitala y'obuliwo okuba eriiso n'olaba obusozi obutudde obubya wano na wali gy'obeera nti buno busuwa obwabumbibwa bajjajjaffe ne babutuuza mu kifo kino, so nga busozi ddala obw'amaanyi Namugereka bwe yeeyambisa okuwunda ekifo kyonna. Obukakamu bw'ennyanja eno tebugambika, ati kizibu okusanga ejjengo nga bwe guli ku nnyanja endala zitumanye nga gwe agenzeeyo ogisanga eradde, muli naawe ekikukakkanya omwoyo. Olwo n'otunuulira ebirungi bino so nga g'amaaso g'omwoyo gwo gatuukira ddala eyo gye talaba, n'oteebereza ebirungi eyatonda bye yawa abali eyo. Omwoyo bwe guva eyo, olunulaba ng'okumpi naawe ddala obunyonyi bwetawula ku mazzi budalya, busaatuukira ku mazzi buva eno budda muli, so nga bwe weetegereza olunulaba ebiddo bikitengejja kwe bweyagalira ng'eno bwe bunoonya ekyokulya. Mukaga mugatali konfufu tulambule fenna.